kati oba oluganda obudde obw'okwenyuma obw'okwenyuma tekulina gye kukutwala okubeerawo nga weekubagiza nti aa era abalala be basobola okubikola nze sisobola osobola kubanga tuwulirira byawandiikibwa mukama we yalonda Jeremiah toyinza kuweereza kabaka n'oviiramu awo oba mutendera ki oba mutendera ki kati amirisa ekikuwo yasenza abazze okuleeta eddiini nga bagenyi ba kabaka naye okuva mu 1879 February n'olwaleero tukyamwogerako bannange nno muweereze kabaka kyokka ate ne mu ludda olw'eddiini toyinza kuweereza katonda n'oviiramu awo eddiini tetawaana okutwawula aboogera tebajja kusobola naye tusaba obumu obuli wano mbutwale mu maaso abakulembeze b'ekereziya abakulembeze ab'omuzikiti ate n'ab'enju y'omugenzi Amiri Ssekikubo yenyabukatono